Saimo, waliwo ebintu ebitakyasobola kummenya. Nti Saimo uno, pasayiga uno, yebase wano. Muzungu saalinye Saimo, ayogere, ani yabbe mali. Awala, bino tebikyammenya. Ekyo kyo nkikubuulira halali. Anedda, nze nkubuulira. Nkubuulira, nti iga uno. No muzungu sawa. Nkugamba bugambi no Saimo, tukole kino na kino na kino. Nga zino nze chovola sina kibaita WhatsApp group. I don't have it. Obontegera ndi ku YouTube kokka, siri ku Facebook, siri ku kintu kirala. Ebyo nabigana ku YouTube kokka. Why? WhatsApp groups zino zo singo okulaba ezisinga obungi. Oli awa ateka WhatsApp group na gamba kati WhatsApp group elimu abantu 10 yezi oba 10. Na gamba kakati mchomba mukola omuntu oyo njagala mu musule. Chemu buli video jateka yo commenting ako gambe buno bufere. This is not reality. Gunochi. Kati ogendo okulaba musajja watu nawe Saimo. Mubantu enkumi bibiri abalabye. Abantu bibiri bonna. Bagambi. Awo kati chechi. Mubiyo nabi ndabiyo nanga. Wobiru sebiyo nabi runji. Chechi kufumia. Echi mfumia. We wano. Echi soka juki rantino wano baganda bangendoza. We naira mstore ndoza. Ngo muntu. Techaba isa bulunji. Basirika nenga. Techaba isa achi. Techaba isa bulunji. Kati later roll. Obo ntegera. O mchala tu kechisera agamba. Because mkule ndagano bamu wako half. Tina tina mga. Ya gamba sina sente. Ni wabera waba wagiziba tina tina abamu. Abamu sonde lako. Na ina agatako kiaina. Niba sasula. Obo ntegera. Butu sasula. Na mugamba ebanga mumwezi gumuchi tundu. Erano ngenda kubanku malayo. Kati. O mchalo ya ina abantu abamu banje. Iranga na yu alia sente za aboyo sister. Kati bamu teka kupresha. Abagamba kakandi yeye yimirira tinati ne mu mwezi gumu ne kitundu obontegera batandiko mubanje mchala atandiko okunkubira amasimu ayagala sente jukira ziri azufuna ko mu kamera basa ininga buli kimuchoka kamugamba sina bwensobola kera kumacha ngende watinati ne mugambe nga wakaita weeks b ntinaita sente balance nga ategwe mwenyini nyini mwakirizganya mu mwezi gumu nechi nechitundu kati oli aba mubanja bamuteka nnyo ku pressure abana abali ebweru nagenda ku semwai obo ntegera nalopo musango nga alopenze alopye tatawe yamuyamba ko netinatine obo ntegera nza ndopye because nze nnayamba ko netinatine oli researcher kuba oli musawo muganda. Kwaje kibuzo kikulu nnyo. Ndi muntu ngabwe nagambye nti gwe sawa zino otudde wano Saimo bakulaba. Ali emabega wa kamera tebakola ki? Abantu bakyaba twale emyaka ebiri okulaba ku muteso kola Derek. Oba ntegeera. So, wumaruka kande sikola nzeka. Echo abantu abakuchana yange bo bakikoze ki bakimanyi Simon na abasirikale benkolegana nabo nti bwe kituuka ekiseera Simonga waliwo omwana ngamba omusajja yanferera ku Facebook n'atwala sente zange nza wumaluka kana nyinza okubanga sina busobozi bumunoonya saawa ezo mangu nga nja mugamba okay omulimu osobola tuwa akakadde ne ngamba abasirikale ninako omuntu bwati information njifunye nsobola ba waatano nange nsiga za taano. Oli buloka. Siri buloka. Siri buloka. No musa omuganda ambuli. Mwana musa mgena kundaji baba zara. Nze mkubuli de. Fejo tunatame. Kati nze mbuza. Nze we muna ansangire kasane ruweru. Nga gori wano Kampala tovao. Kati nze mbuza. Kati nze njaga la kubuza. Saimobu sa omuganda chechi. Gwatoli musa omuganda. Siri na wadaka yena. Toke eranga koku macha. Oli na kugama nino Saimo. Ekintu kikutawanya bwe kitinaye kwata amazzi onabe bwoti. Okuleka ebiri jeno nti nabe. Ebiri wejini ebi ebiri wabi bata. Wache batu gamba. Wale wabi bata ongoza. Wale mtu hitu wakula tumanyi. Ngachi. Okunabe dagali. Ngachi. Katidi yeri dagali ira. Kasoba nga tunabye mpeki. Sebo okolera ku TV ya abu jajja. Obo ntegere. Olumosi buljali ya umusa umuganda. Gwe mbulira. Nze mkubulira. Aba olaba abobo nabona ba presenter bali yao. Bwembulira ani atakera kukumacha na gamba panangi mukama nyamba mukama nyamba je nkulembera choga mukama bwaba kuyambo ino kutunule no neno nusonga neno
nanika lugwe chechi sukao to even handle problems as a target direct attack of mayembe mizimu irana endabira dalanga olinga jajjanga ngeri jolumba mo lumbanga jajja alinganga ina amanyi kakati nzembuza omuntu omusawo omuganda oba ontegera ne pastor oba uganira wanga bona balumba ekintu pastor akozesa manyi ga katonda jajja akozesa manyi agaliwa ati katwa waliwa manyi gatali ga katonda chogamba omwe mugeraganya ne katonda no chito chira chogamba waliwa mtu omulala ina manyi atali katonda ani gwe gomanya manyi ina manyi stani ina manyi stani ina manyi so chengeza ko kugamba chiri chimu saimo fena fena tuliba sawo. The level of obusawo bwokola chechi kwa ukana Simon nebwo sanga ekintu omo puno gam tu banange tonondola obo kola chi obula guza ochegera boga ha banange twachikola ngedda boga banange wakabagena ku nkuba akanyige bwentu bakashye kaka inja wazo basanga wanso bunyinja wansi wawe nimi. Secondly, Simon kunsi ya mukama kuno omuntu ayogera ku busawo anilesinga tafunaga ko kukizibu. Otegera saimu teberezamu oba ontegera nagenz juzi nakula shongo mwana bali mukulajana bali mukukabira ka politika mama wabwe naye ngo omuntu ayaga akabajjako ye mama omuto oba ontegera naye nga ne mama wabwe yafa alajanira ka politi yako oba ontegera naye nga ka politi yako buli ayingira buli akalinya mu bwati agwensimbo oba ontegede kati gwe saimu lwacho yagala omubyoli bamutiti bye newera bire ekintu ekirala kyakola obontegede gwe saimu sawa zinovumirira obusawo because tolwalangako olunaku lwokera ku macha nolwala nogwa wansi nebakutambuza mu balwaliro nga tebala babulwadde nebalyoka bagamba saimu omusajja ali ntwetwe oyina kunywa musulo gwe. Ah, I swear, oliza birako ne kazambi. No gama musulo gwakata gumala, mumpene kazambi ndiye mpone. Anti, siku anda maini inga busawo, newe nzija wano. Nengama, anti, Rosemary Obedings, batu unde mifaliso. Chitekeza amba anku forward inze, ewa Rosemary atunde chi. Newe nzija nengama, anti, gwariyo yonga toli na mifaliso, jangungu we mifaliso. Mba nzenga bichi, nzenga be mifaliso. Ekibuzo ekibadde ekiri mu matu g'abantu abamu ababuuza. Kakanda alina gy'atwala abalwadde bano oba y'abejjanjabira. Kati kambuze. Gwe Simon, singa w'otudde awo oyina eddwaliro. Oba ontegeera. Ne bakukyaza kutikubinga bwe bakukyaziza lwaleero. N'otuuka n'ogamba bannange ayagala okujjanjabibwa ajja mu ddwaliro gundi mulimu okulongoosa buli kimu kikujjako gwe okubanga oli dokita gw'atudde wano. So it doesn't matter nti oba nfowadinze oba nze mwennyini nkyekoleddeko. What matters is the service the person get. Amazima gali nti nange mwennyini nina byendoga geguge mazima. Era nze bwe nabatwadde nagambe nakubira YouTube omu sijja mwatula wano. Ne mugamba amazima ga Katonda muggulu. Bw'oddamu okunjogerako emirundi egyo ebiri tomanyi gye ntobedde. Ekyo kyo nkyogerera halali. Ekyo kyogerera halali. Nze Saimu waliwo ebintu ebitakyasobola kummenya. Nti Saimu wuno pasayiga wuno yebase wano muzungu saalinye Saimu ayogere ani yabbe mali awala bino tebikyammenya. Ekyo kyo nkikubuulira halali. Anedda nze nkubuulira nti yiga wuno n'omuzukusa wa nkugamba bugambi no Saimu tukole kino na kino na kino yiga alumbe Saimu eyabbe saati ye Saimu ayogere. Tebyetaga na science. Ekyo kyo nkikubuulira halali. Ekyo nkikola. Koshoni endala leero nakufunye. Ndowooza tunaavira mu mboozi n'abanalaba emboozi eno yonna mugigumiikirize mugirabe mujja mumaliza mulidifine izo manye ebiseera ebisinga okusirika kuba kukkiriza. Ate opening up kitegeeza oba owadde side eyo. Abantu abamu ne bagamba nti YouTube ebadde ekula naye oli mentioned mu bantu abagimisuse nze. Ntya?
mubine ebibadde era bimukulese na mateeka gana agatandise okujja nga YouTube badde etasiza abantu bangi kisho kyotegeeza misuza ati sigitegedde ngaki nokola kina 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 ekisooka kyogambye nti okuzannya muzannya nnyo ne muzannyira mbizibu by'abantu ekireetedde abantu okuluzinga trust because YouTube omuntu abadde atuukira ddala ku muntu asemberayo ddala Simon Simon official ennamba eriko ya Simon mutuukirako ddala trust nefiira ddala just njagala just your opinion kati ekisooka kyejagala ogamba nti bwe kiba nga nze omwereetedde amateeka gano okubeerawo nebaza Mukama ndi w'amaanyi bwe kiba nga mazima ddala nze omu ku baaleese etteeka okubeerawo ndi w'amaanyi Simon nayimirira olunaku lwe baasayininga etteeka lino ne ngamba nze omu ku ba YouTuber atajja wadde olunaku na lumu ogondera etteeka eririwo Sigeza liku affectinga. Lina affectinga. Tewali gwe lita affectinga. Omuntu gwe lita affectinga. Simon. Yoyo omuntu ajja okukyaza Simon. Ompulira. Anyumye. Banange nze nagende Dubai. Nebanziba. Kati omukazi nanziba. Nenzija mukasenga. Wae banange nga walaba. Banange mwegendereza aba famire. Naye the moment jojo okwagala. Okumanya ani yabba omukyala ono. Ogendeyo. Oba nawo ono onyengeri y'okuyamba ono gwe babbye oyina okuyingira mu tteeka lino. So bwe kiba nga kituli ng'obadde ku YouTube ng'oyamba bantu teriyinza butaku affectinga ng'oyina ky'obadde ogatta tosobola kusupportinga tteeka lino. Era ky'ovula baba nze omu ku baavaayo n'olunaku lwe baagenda okuloopa omusango nze omu ku baakontributinga balooya abaatwala omusango ogwo nze. Because nchi manyi kigenda kugira abantu abandi ayambiddwa obutayambibwa okutiisa tiisa nze omusajja omukazi yankubira essimu ngaali South Africa nangamba tubadde tugenda kulopa anko waffe yatubba obukadde bwafaana mbu agenda tugula ttaka naye ke basayininze etteeka tusindikidde message n'atugamba mugeza ne munjogerako oba ontegeera kakati otayagala bamwogereko yabba obukadde ana. Because you can take ali we betu ono gobogeddeko okulopa gwe ndale kabali abamu kati nze nkubira company ne nganjagala babuza banange mwatu ali omwana gundi ali mukubona abona nandi agaddo bake mabampe information yo munda naye buli lwe mukubira soka mugamba nze omaruka kande ndi mukuli codinga tajja kuwa iyi tajja kuwa information njenjagala obo ntegera soli ne teka ndi rwanyisa waliwo ba YouTube abagala liberewo Waloba YouTube anga yagaliteka lino. Ii, leka nawe. Baba makeup waka vayongo laba balivumirira. Wati banafuna ufunye mukisa. Neda baina channel. Obo ntegera. Ngabwe nkugambye ntino YouTube eno. Gwe mwenyini nyo chogede no gambe egende ekula. Government buli ekintu ekikula. Ekiraba mu opportunity. Echo tukizikane. Media is shifting from bilibi obadola ba TV bichibichi. Mainstream is okitegeera omuntu kata preferring okulangira wano era omuntu atayina wano kalango ku channel yunze mwewuunya ongamba otya ng'ojja kungamba Simon njagala kugundi ku sponsoringa program yo ku TV ng'olese wano channel I cannot do that wembanga nze ndi magundi advertiser obanga na product so manya tino Simon bwenda bakiripu yenga abantu bagirabye mitwalo 10 mbakushua mitwalo 10 girabye product yange ne ku TV na manyira oba ku radio. Are you getting me? So, government chiraba how this social media is moving. Obo tegira. Government ina naba antuba yu naba bali mu YouTube. Chimanyi ntino wole otuka titi. Nga abiri mubiri. Banka ekaba. Abiri mulu mwadi sesita kusindikira message. Abiri mubiri banka yu na kusindikira message. Karuwa za government itachimanyi. Techimanyi ntino saimo buli mwezo. Sobolo kwa ngofuno kade muenda wa kumi. Bamekaba government officials. Abasobolo zifuna. Nga ne kabera general tafuna bukadde 10 wan bameka bafuna bukadde 10 omwezi as a stakeholder mu industry no je tulimo ya YouTube abana banje abasomya amawulire abali abagavamu nga bali mu arcade wabula ate muguno omulembe abana banje abali obulunjo right online tutereze tutereze tutyo omulimu guno nga tetweru manganye saimo kusonga mu wolokoso saimo kusonga mu gospel saimo kusonga mu bizura amazima tukoze tutyo tambuzo omulimu guno wawa wetusobedde mu fenna ekisoka ba YouTubers tulowooza fena tuli banene ekisobola okubenga kituufu buli muntu ali munene ku channel yo nze ngovudde kuleba subscribers Simon
oyizo teka kilipu eno ku channel yo eyangi ojja kulaba comments ezisinga obunyi nga bagamba umalu mufere ewange ewo chokango olaba omuntu yomu a comment is our hero tukwagala nnyo nga yomuntu yomu ba subscribers ba channels no almost to sharing 90% nga bali ewa Simo bebali ewange bebali ewono nga bwoyogera wano ayogera ku Simo mulala bwatuuka wali ku channel ye na muwana ekyoffe ba YouTubers tulino kimanya nti bano abakuwaana singa bakuteeka na bakuwaanira kuyiyo etali kuyiyo tebakola ki and they are polite enough wakusanze uwe aha uwe. And secondly era n'omulala bajja muwaanira gw'oyogerako bajja muwaanira kuyiye era kuyiyo bajja kola ki Simo there is no way jetusobola okwegatta ekisooka tuina yo za associate abayimbi bachiba no ulira ba TikTokers baina associations zenjalo ba YouTubers tuina associations osana chini natandi konga suru tandika YouTube na TikTok cha chasoka TikTok ya tusoka nenda sawo TikTok ya chazi YouTube twasoka obo ntegera so ne comment ya TikTok onegeja hadi kakati fe atefe tuli ba manyi nyo ba YouTubers ba manyi nyo TikTok basanyusa we are content creators ochegera YouTube oziraba ntino YouTube musajja asinga YouTube yamanyo manyi ta achaza nebikonde obontegera singa sawa zino tugamba Simo asobolo chaza katikiro asobolo chaza katikiro namanya nno YouTube just jibagenda okunda bilako obontegera Simo atuse agenda chaza gundi ku YouTube streaminge obontegera na yefe ba YouTubers nga fe obontegera ekisoka twasoka ne tujinyoma Baba mpulira babasoka ne tunyoma abasoka mu bwe bamalo okujja ne tulaba ntino kifuna ne tujja omanya YouTube ekibiche yakola nto ino muwendo gwoino soko okuweza okufuna kati omuntu alwana nnyo akoza atya whereby ata abantu abasomya mauro jolabe TV zino zonna ntifa mana mauro abasinga obungi we are not creative Simo bwe mba nalabye program yo muziki ku BBS bweri bwe njagala ndakene ku TV gundi njagala nkolenga gundi na mpija. Exactly nga bwe kiri. Kakati omuntu ajja ku YouTube nanoonya nga talaba creation ki? Na gamba kakati nze ngenda tandiko kuba ba YouTubers abafere. Nga ye chakola ki? Chakola. Chalese. Kakati ngenda tunulira program nge ya kakande yo. Olabe ya program ya kakande yo kulaga ntu no ya kifere. Yee! Omusajja yaze na tunula ne wano na aseka. Nga ye chazokola ki? Okola asobola okunga sanza atugasa kyekimu omuntu alaba ebintu byo Simo yalaba ebyange era tewali njawulo ate tewali kyofiirwa kyewali kyefiirwa ontegedde nti gwe bwoba otaddeyo sawa bbiri program bajja giraba ntekeyo sawa nnya osanga subscriber y'omu yakole ki akirabe oba ontegera kati nze nkuvumirira ne wabeera wasala kiripu n'agikusindikira ng'ali kwange because nabo baagala batekewo as entalo kankubulire waliwo ekyabaddewo emabega mu YouTube bobanga badde tokimanyi oba ontegera nga zino nze kyovola sina kibaita WhatsApp group I don't have it oba ontegera ndi ku YouTube kokka siri ku Facebook siri ku kintu kirala ebyo nabigaana ku YouTube kokka why WhatsApp groups zino zo singa okulaba ezisinga obungi oli awa ateka WhatsApp group nagamba kati WhatsApp group elimu abantu enkumi yes oba kikumi nagamba kakati mchomba mukola omuntu oyo njagala mu musule chemu buli video jateekayo commenting ako gambe buno bufere this is not reality guno chi kati ogendo okulaba musajja watu nawe Simo mu bantu enkumi bbiri abalabye abantu bibiri bonna bagambye bino bifu nenga chapa ku YouTuber kyatandika ddi kino omanyi wano tulina okunogera eddagala kitandika ddi abantu Simo yajaneka Simo official k munaku walwana kufuna basubscribers emitwalo 10 n'abafuna kati alwana kuweza abantu emitwalo 2 ntandika ddi okuva ku content wangu kutandika okufokasinga ku content wa Omar Kakande content gundi wa SB4 content wa gospel ntandika ddi tutukawo ddyawo ngabwe nkugambye nti omuntu fekato omukama katonde yatutonda ngabante tuli bamativu obontegera bwembanga
nkera kumacha ne checking as YouTube ya Simon nenda ba account ke kakubyo mutwalo msajjo na chikola atia obo ntegera chenko la saga la genda kwebuza ku Simon nkoze ntya Simon akolechi agwe echo chimu chata andika obo ntegera abantu abasoko kukuze chintu kino mukusoka bali abeita ba sponsors nti YouTube yatandika okuyingira mu ba sponsors tugeza abasawa baganda ntiyo abasawa baganda ngeze sa bugezesa obo ntegera oba tugeze mifaliso go inaba mifaliso mifaliso zibaina competitor njogedde kwa sababu gana because bo omu omuntu ukirira omu changu nyo oyizo kuanga totukiranga na manager wa mifalizo joyogeraku obo ntegera na ye musawo sobola mtu ukira nanyi ne kintu bayina zi fractions bali be yaudemu kati ngo musawo omu sponsoring eno chano ajagamba nanyi ni chano eno akube chano eno ontegera ne no musawo omulala alieno ajja kuagala agabe ekintu ekinene agabire nanyini chano ete okulagono obontegede kati nechijja nechitula ntinu bano bananyini chana ababiri bagenda tula naboye mu mberi zawe batandika okutunulira ani akole ekintu ekyefananiriza bosu waffe kyakola ayingirira bosu waffe customer abatwala tukoze tutyo okumukuba because gwe mulimu sponsor fe gwe yatua tulabenga tumujjawo aba customer baberenga bajjawa kati omuntu nga ina chano nge sponsoring bwa musawo muganda tasobola kwagala umaruka kande chakola ne bwobo kolotia tachisoboka kubanga umaruka kande competitor banganze competitor wa boss watenga siri abantu takarange bali bye nsoro genda musawo ne ngama tijajja nyamba umaruka kanda abikola oyo Nebwa abaze wa Simon yebuza kuna mana Simon go ndakuna labako umalo ku chano yo osobola mufunira ya obado mwagazachi munange na muwa sente zange na ye mukubye ke mirundi ebiri takwata oya mubi oya kumalago amanya misange ajiri wanu aba kati ze kati ogoli wa 40 bakubadda obo ntegera kati that kind of competition because we lack creativity creativity okera kumachanti Saimo nze nsobolo teka wo chano nga mfumba mukene nensomesa abantu ne bagiraba because tebachirabawo njagala nkole Saimo chakola Saimo bwaba yakoze chano gundi eno nyange njagala yatuse waiga nange nino tuka nange kande ko bute ku ntana nange nino teka ku ntana obo ntegera secondly tulemedwa okumanya nti no abantu betukolera obo ntegera bajja ne issues zanjawulo nze nina program yande etera nyo buzibu eya tinatine awo bakubamu bakubira ddala awo obo ntegera nejjuso lunaku lwe nakera kumacha ne nyamba wayamba Mariam tina ne nyamba sister Mariam tinatine wayamba nyamba because ne sento mkazi yafuna ke kitundu za tinatine yaziwazi nze nagena ne Musa sura tadanga muna kufuna balance. Nayamba sebu. Why okusinzira ku observation yonga nzende sebi yangu wakati nina kwe. Waworoza, wawasingu kukubia. Programu eno mkusoka yalagi wa wamugano angesi before. Netuziraba. Kati omanyaba ndo wanunga balaba programu. Saimu mutasolo ukulaba programu kuchano yu. Wabu ntegera. Na ye nata nasindika comments agende wagundi gende wa umu wabontegera kakati abamu chukwa sano busungu ni ku chano yange banga umu ruka kanda jabi yambe ochitegera kakati chiba chiruma nyo ochitegera kakati naenzo wakale nze katonze mpangu de nyo kati mkanda wange SB4 alaga programu eyo nali sibimanyi obo ntegera nagenda okulaba bu clips bukolachi buyika inbox umaru yingira mu nsonga zi umaru yamba omuchalo ono umaru yamba abana abali ebweru atuli kuba follower we bebatuse basindise nkera ku machanga amba chironga mutesokola kubira ko ni SB4
akuwe ku namba yo mchalo oyo es kamtasi ko nako res before namugamba nja kuwe namba teyajikola ki teyajimuwa ge mazima ati ndoza yabera bizene yerabira sagala kuogera nyo ku muntu because chija kulabika ngoma yatu because you know ya clip atabate jabajo sala salamu baji sindike SB fam muganda wange bamugamba uma lo badda ku channel eliyo acha akukoze akusese budde bwati obo ntegera ata kitali kitufu so wasabe namba ne yera bila ne yera na alwao ndoza ne yera bila nenga mamta sokola kubira because the producer ne mugamba kubira Faluku because baba Faluku najiwani najiwa mutasokola tasokola na ajimpa because abantu bebogera ne baba te bamumanyi kati nze ne nkubira omuchala direct ne mugamba abantu bali mukungamba wanoche musa na ngamba obwedda nange nkukubira kwe mtieniyo maze nakusatu ngankubira na inga tokola chi tokwata obo ntegera na ye nsaba buchi buyambi nendo woza nange ngenda kuongerezako baganda bo muganda wange fenna tukwata ekigali because wabaya kuteno nange nga kuteno tuchisindike rumu tukolechi tuchiguse era kololo nakuwe twali bali bayina ogenda ku police omuchala yabita abana mawulire banji because naliyo nze kakalamu nze najira wa mukakalamu no ani ono wasanyuka case ochitegera twali aba UBC ochitegede kati bwe tutukawo chenauli labalala basi bifu abaso ka story tebakolachi tebajja bo simanyirwa chi tebakolachi nefe twali abana maulire chi mubufunze abaso kokole mboza ate kulunaku twali badolugamba anti mega ate tebajja okay kakati fe twagenda fenanga tumanyi fena tugenda kolachi kati bwentu ukayo ate omuchala mwabo bonna nga amanyabalala bali mukunonya bunonya story nza asobola okolachi era mu bantu bonna tinatine yagana okwogera n'omuntu yenna era story eyo nkakasa teri iyo muntu yayogerako ne tinatine okujja konze because nebo walaba ku police babagana abasirikale bakiriza nzenze kanze yayogera ne tinatine ne tuvayo obo ntegera kati story bwetandika kutambula ku channels endala baganda banga abasoka ne bajijjamu ki enta ne bajireka atandika kikugenza ate nato tubebaza because be batuletro kiraba ne bakitiramu ki enta atanga na fete tusobola kusirika mubali abakitandika bakoze ki basirise soka tya oneta andiko kuvuga story ne sinkana no musajja oyo nanyini deviate yabakuza biki bicho bontegera ntinatiri ngatayagala kugera na muntu yenda nzenze kana tula nzenze ke yayingira ko na maure bona munju ya tinatine ne tutula na yefunde zuwerez satu ne tuvao ne tusinesingana tinatine owa papaz wetu akola meeting asemba yo walwonze tinatine ani melody nga walwo melody ne no guy yali akola ko besu lwasa lwasama omujukiro yo guy nga ye meeting je twakola ki je twatula mu ewa papaz tinatine ne tukiriziganya engeri gye sasula wagendo sasula mu bichi ngomchala ina abamubanja ne tukiriziganya awo kati che mu byonna bindaba byonanga wo biruse byonna birungi che kikuvumya ekimvumya we wano ekisoka jukira ntino wano baganda bangendosa bwe nayira mu story ndoza kisa ngo muntu techaba isa bulungi basirika nenga techaba isa chi techaba isa bulungi kati later role obo ntegera omuchala tu kechisera agamba because mukole ndagano bamu wako half tinatina mbuga yagamba sina sente ni wabera wabagizi batinatina abamu abamu sonderako naye nagattako keyaina ne basasula obo ntegera batosasula na mugamba ebanga mu mwezi gumu kitundu era no ngenda kubanku malayo kati omuchalo yaina abantu abamu banje eranga nayo alya sente zaabo yo sister kati bamuteka ku pressure abagamba kakandi yeye yimirira tinatine mu mwezi gumu n'ekitundu obo ntegera batandiko mubanje omukyala atandika okunkubira amasimu ayagala sente jukira ziri azifunako mu kamera basayininga buli kimu kyokka kamugamba sina bwe nsobola kera ku makya ngende wa tinatine mugambe nga wakaita o weeks b ntireta sente balance ngate gwe mwenyini mwakirizganya mu mwezi gumu neki n'ekitundu kati oli aba mubanja be bamuteka nnyo ku pressure abana abali ebweru nagenda ku same way
obontegera nalopo omusango ngalopenze alopye tatawe yamuyamba ko ne tinatine obontegera nza ndopye because nze nayamba ko ne yimira tinatine obontegera tinatine na mweyimira songa biliyanga mba omalumba de nkusaba ebintu bino binswaza sagala kubera ki mu maulire nangamba yeso lwachi gwe nkumanya yeso lwachi kukirizo kubere wange okwingira ko muju yange tewali mu namaure yogera ne tinatine era ne tusinga na ne funde zuwere nyanga tusinga na papazi imachindye so bwetwa mchala bwe yagendawo obontegera nalopa bupya nagamba ne sente kati nze bagenda kunsiba biki biki sente umalu yeyimirira obontegera yafe kati banu binangana bigera kumanga space yo mwezi okune chundu ebwe weeks biri mbyonamwe biri nkugambye mu weeks biri mwale mchala otuma lomu wa sente ze weeks biri kati bali bwe bala ba mu kamera aba mubanja jukira twa bikola byo na mu kamera titumuwa deko na gambe zo lwa azitusa sule tazuwa mu walawe okay ochegira kati nabale bamuteka ko lukon kati ono mu banga lyalite na ugwayo nga bamugamba tugenda kusiba lwanso nga tuina reference ye katwe naye kwe kudaye kati naye kwe kwe kungamba umalugo we imirira tinatine mpasende kuonze sisobola kati bwe nalabanga amasimu gaitede namugamba manyi nonye geze dalanze singaze sikyasobola kula ki kuyamba because sina bwenze ya tinatine nagamba haka tolaba na umalo ye imira tinatine anvuddemu angambye genda nonye geze dalala sina kirala chakola ki chakola so mchala nage na kusemwa ichi nalaba nange mu bukiripu nga YouTube omu akedde otagede ataddeyo omutu omunere umalo kakande bamuguddemu obufere bwe ne tinatine because yala bache chisobolo kulachi okutunda chechitunda obontegera nenda nat yamala weeks nga biri nga akuba umaluka kande obontegera kakati ba basi abali eno kufubano abali eno basi ba brother bang abatandika story nabone balabochi oluwenda era story awe yakoma omchala ndoza naduka nakoma omulabanga azemo kola nes before ngali Dubai bwechitobo yali na ye nejusa era paka nakati na yimirira nenjogera era kino nchiddamu bwolaba nga omuntu nga aina ekizibu ku chano oba ya Saimo oba yani tojanga jendi ngoma zo vake wa Saimo bwabanga ovudde wa Saimo toja ki ewuwo lwachi okweiwala obwo obuzibu obwaliwo wa Saimo alabanga gwa nganza munyomye tasobola obontegera tasobola mbanga agamba Saimo omuwala gye yasooka tasobola ensonga emulemeredde musemeredde awo tuba tusaavinze bulungi bana abatulaba patuweereza bano kakati olaba abantu abo abatulaba teriyo abantu abali hypocrite ngabo nabala bana emwanvu makumbozi yono mwana yakafa yani Grace Becky bana emwanvu mara pasinze nakola interview biri Lawrence yazikolanga Banna ye bavwa wali rudda wa omwana badenga nonyo obuyambi mubadenga rudda wa na yate bambi kati nze wali omuwala gwena lwanira okuva ku kisawu nga amazaye miaka musango bwe yatuka ku kisawu ni wabera o YouTube ya mubakira na mtu alapakewa na yenza abana bage na ku YouTube yenga bamuvuma ne mugamba nedda temu chikole cho because ajja kuloza nza kolachi nza abasindika obontegera kati abantu bano betuweza they are so hypocrite saimozo jja kulaba abantu wano comments ngezi singo obungi bagambo oyo musajja kitufu ki mufere chokanga be bantu be bamu abagamba mu channel yange papa webale papa webale gwe hero wa job well done papa gwe president wa bakadama papa obontegera atabe bawana noli tuleme feba YouTuber tuino chimanya abantu betu savinga baluwadde omuntu ayagayaga okunoonya obuyambi omuntu ayagayaga ntino nebwa ayitawo sawe mwalabanga aluddo funachi so bwaba agenze wakakande nalabanga kakanda atute sawa bili alabanga kakanda akozeki ajja kuduka agende wa Saimo because anoonya buyambi omwana ali mu kiyumba bwasindikira Saimo clips nga ayagala Saimo ateke program lolo naku Saimo bwatwale naku bili ajja kulowooza ntino Saimo takola ajja kuduka agende wakakande because ayagayaga anoonya buyambi kati nze bwenjiraba atenga yasindikide ne Saimo ntandikira ogambo olaba so tumanye ayingide mu mbozi yange tumanye abantu bano betusavinga bantu balwadde bantu bali mu bwetaavu bantu balina ebizibu bantu bali stressed bantu bali banoonya obuyambi bayagayaga Sebenye ba YouTubers ababa breaking through
nga bazenga ba YouTubers. Waliwo abafailinze mu TV. Nibagenda ku YouTube. Nibakubirayo. Katika kande ya chikubanga ye yali wa YouTube. Aisam Saima Maso a TV failure. Iraga mankusinga. Amalala mulina mwa. Anti aga amalala. Nze kakande bwembeero wa amalala. Nga Saima muli basatu bana. Nyinzi mbasi jaba sobola. Obontegera. Obontegede. Singa tubera neteka. Nze kakande nebwe nabo wa amalala. So, Mufunze, there is need for an association for YouTubers. There is that kind of need. There is need of leadership. There is need to define kakande nkolachi. Obontegera. Osoro kule mbele omuntu na inga sigwa muandisa. Kumanga chano yange, nzenje wandisa za kugugo. Katatewe marojua nisa kugugo, denzi jie liwa sayi moba nkule mbele. Chino chetukola is an association oluoburu unjibu wa fi. Obo ntegira. Nti, nza kera kumachana ngeenda mu studio, nende kodinga video yange, ngeenda neteka mu, nengkola video, nende kodinga bilichimu. Luachi mbele na uma. Atenga nzebuli, ateka mu. Luachi mba ate sindi ajoku nkule mbele. Obonte gera. Chintu chiri intino feba YouTuber. Tuino soko chimanya. Obonte gera. Nti. Be nyini fe. Tuliba mugaso. Ada tuliba amanyi. Ada tusasulo musolo. Batu mala okumanyecho. Nemanya intino te waliru mnaku norumu. Luendiba munene. Ompulira. Okusinga saimo kuchano ye. Budiomu munene kuchano ye. Siri sobola kubera munene. Kusinga ku chano yo. Kati, banana embozi nyingi eno. Embozi eno ya mugaso. Lwansonga nti YouTube is a threat to TV right now. Yes. Nyagala okubaza bakama bafafa abakyatuwa omukisa okuleka ne tukola. Lwansonga ndowooza nti ensonga lwaki abaana ddala abamawulire badduse nnyo mu America. Ekyamazima baali tebakwata ku ssente zikwatwako. Naye ate ne TV ezo zola ziyina emisolo mingi, balina osasula signet, balina osasula UCC. Osasula obukadde obuwera obusatu. Oba okitegeera. Naawe omala okujja mu management okulo otandika obategeera. Naye ate obanga presenter wo osobola okujja n'omuwaaka mu n'omuwa obubiri nga alina jjajja ekkumi. Kitegeeza ogenda mmusigaza. Naye ate abakizuula amangu baakigaana. Oba ontegeera. So YouTube is a way to go. Naye ate platform eno yeetaaga okutereezaamu. Teri community etalina bukulembeze ewangaala. Lwansonga nti Katonda tusobodde ogizigulamu amamotoka, tuzimbye, tukozeemu ebintu ebitono. Nze mbikoze. Naawe obikoze kakande. Saagala omanyi mwagala nnyo okubeera mu mpaako wa mwoyo. Omanyi buli we mwogera amazima, temujja ssabiriza bulungi bwe buzibu bwammwe. Kati ate nze sikikkiririzaamu. Naye waaki ekyo nkyogera? Ekinkyusizza, ate njagala kikyuse Lawrence ono. Nze nkyuse. Nyinza n'okuba kati Charles nosobola okusaba visa y'omu America ne ngenda. Lawrence tannatuuka. Kati nze wemba nfa ku nze kanzekka. Lawrence ate simufudde kati nga ye mwana muto. Kitegeeza nti twagala community eno kakande bw'agivaamu esigale weeyambe ne Lawrence ajja ate ne Lawrence ayamba abalala tweyongerera mu butambule bwe butyo. Nga tumaliriza. Bigambo ki byoyinza okusibira ba YouTubers bonna? Kigambo kye nsobola okugamba baganda bange bwe mba nga nnina ekigambo kye njogedde wano. Nga kikunyiziza nsonyiwa naye si kyejjusa. Era siina kigambo kye njogedde wano nga nkyogedde mu nsobi. Nkyogedde kyonna nga kiva ku mutima gwange, ku ntobo y'omutima gwange. Bwe kiba ng'emmeeme yange eyina kyeyogedde ekijjukusa naye nga kikunyiza, awo ensabira ki? Ekisonyiwa. Naye kye nsobola okugamba ba YouTubers bonna abali mu ggwanga muno nti gwe genda otuule wansi. Ojja kulaba ng'olina ba subscribe omutwalo gumu. Naye ng'olina kiripu gye wali otaddeyo ne views emitwalo munaana. Abalala baavaawo abatali ba subscribe abo. Baavaawo. Ojja kulaba ng'olina ba subscribers bangi naye nga buli oteekayo abantu bayina 2000 be bakalaba. Lwaki emitwalo munaana tekijalaba? Omuntu we ya subscribing akitegeeza yayagala kyokola. Lwaki yagenda? Kitegeeza eida wava ku mulamwa. Oba ontegedde. Oba oyina kyokoze nga kikutte ku waidi. Soba mikwano. Ebbanga ly'omala ng'otagetinze kusuula kakande. Oba ontegeera. Binyo. Because kakande buli lwenzijja wano n'enzira mu Saimo kyeyogedde. Abatulaba bo, batulaba bubusiru.
Omanyi lwaki? Because TikTok ye joku salamu ebitambu zayo ye joku funa. Tweta go kumanya nti buli muntu ali ku YouTube munene. Na yenne wetu ali wetu tyo. Oba ntegeera tweta go kumanya nti agali awamu ge galume nyama. Saimo, Saimo, tewali kikujjako kukera kumacha kungamba umaru. Wano wali omuntu azza complaining. Na ye mukwasaganye bobo ino obuzibu na ye. Mutereze. Obo ntegera, tewali kikujjako. Tekirina kye kikujjako. Obo ntegera, tulekerawo okulowooza. Obo ntege, mbeffe tuli banene. Mbagambye musobola okubanga mutambudde mu Dubai, muli nyenyonyi, muli nyogeze mu America. At the end of the day, YouTube kye kintu ekizibu ky'okusustaininga. Ekyo Simon kikubuulira. Never go outside your original content. Omuntu eyakera ku machana subscribing ku channel yo aine ensonga lwaki Simon subscribe. Era gwe tola mbwe inakawalata. Bwokera ku machana okuze nviri nobera ne rasto inzo okuluzinga. Basaba abamu oba noddamu n'ofuna basaba abamu waliwo batalina nviri abamu because waliwo baagala gabaga mumusajja amasa amasa akawalata nga bebakazi abakwagala just lwa akawalata akamasa amasa otegeera okimanyi naawe n'ensonga lwaki batuga mu midiya musi kirungi nnyo n'ogamba ntumidde mukazi wange waliwo bakulaba nga bo beegomba ggwe lwaki otumira mukazi wo ojja bamalamu badduke oba ontegeera so baganda bange oba ontegeera okubagana tekijja tugasa twegatte twegatte YouTube mulimu bwe tubanga tugukwasizza awamu wano kati saawa zino tugenda mu bululu twalabye wano bannamawulire simanyi abaafuna contract simanyi okutumbula ennyonyi ya government bebaani ekibiina tukimanyi Oloza contract ezo feta tusobola kera kumachana batuwa contract eyo kwata Uganda tulage ebirungi ebirimu ebitambula tujitumbule ku YouTube za bere kizibo chikolanga zula mazima ne singa tupatu ina association ngeje tuka okitegeera nga tuandikira government tugamba fa association bwetu ti tugenda kwata campaigns za president agenda okuddako tukubeka oba ntegeera tubirage oba pugundi oba MP gundi oba ntegede goluwoze bwechitote tusobola chikola tusobola okufuna sente baganda bange tusobola okera kumacha ne tutuula ne tudameke tikano dameke tikano tugamba okay kati Saimogo okusinza bwe tulaba amanyigo gali wano ne tu amanyigo gali wano abantu bano ne tuba wakasavu kanyama that's what we call buffet ne manya tino omutaja agenda wa Saimo alaba olugambo agenda wa OSB4 alaba ekizibwe kya bulijjo lifestyle agenda wono kwegamba tutambulie ngekiri disorganized kiri organized baganda bange tusobola okikola bwe twegatta wamu tuli bamanyi ate abantu betuweereza betaaga services affe tebetaaga kulwana tebetaaga bigambo Saimo official brand shoppers basangibwa okabalagala nga ku Tripati Mazima Mall kakati ngoyingira Tripati Mazima Mall toyingira nechikube ekiyingira opposite ekikube eki ekiyingira ojalabo buduka buliyawo shoppers ekabalagala ugenda wo brand shoppers ekabalagala basangibwa ku Tripati Mazima Mall ku side yenyi ya Tripati Mazima Mall ngoyingira boti ku mulyango ninga tuna tuka mu kikumi cha Tripati Mazima Mall waliwo amaduka agali yawo kwe kuli brand shoppers ekabalagala batunda ebintu biri original okuva mawanga gonna ebyabaana obayagala bana bamba zango ye byonna bina byolowoza ke ebyabaana genda ku brand shoppers kabalagala awogenda kujja abachala leta perfumes ezili original abaleta amagomesi amalungi balina amakesi buli kyolowoza ke kirungi kyokozesa mulamu bwa bulijjo genda ku brand shoppers awe kabalagala ojja kisangawo ate nga kiri original ate ku sente ezili affordable kale enamba y'essimu gira ku screen yawe ogenda okubanga okubako okugenda okusanga bana fa brand shoppers kabalagala kale kakande neyanzi zobudde amini nange neyanzi okuchazako no was a discussion ya fed oba mulimu ekikunyiziza you can excuse us net low was anti bimbi tago kuogerwako ne secondly nawe Saimo nyinzo kupanga sina mu ba YouTube abanzikiririzamu because of ensongo bendala tosola kaka naye at least kino ekintu kya unity gena mu masongo chi preachinga gena mu masongo chi preachinga anti Febe nyini nyini abalabe bali mutu kozesa. And we are not bloggers. Wole chini cheva echa kolewa mbisabi ya kalulu. Ne chikole banga isma ya chikola. Nzanange we are not bloggers. Nzanange gundi ya mvumako. Rita.
kagwa. We are not bloggers. When have I ever been a blogger? We are not bloggers. Ochitegera. We are content creators. By the way, fetuina na kutula kuluchi kora nabu. Yes. Kankubure chino chino chinene. Simon people are earning a living. Abantu bayokoze nzize kankubure. Sina lunaku lwenali. Ndo seko kole bintu byenkoze kati nemi kwano jennina neri nyalye nina meaning that bwenda bango okizanyira mu boza nyira mukuri yakwange obuntegera njagala ekintu kino kiberewe emyaka 3 nemba 10 maso nga mulimu okay. Sigamba munja kuba ka DM si kyasobola kola ku YouTube So baganda bange it's high time tutule tumanye nti no fena tuli banene fena tuli batono tulondo obukulembeze obuntegera ekintu kino Nina one of the most respected people in my industry, you know, because I am here to run your channels. To Kiriza, we shall reach out to these people. Ransong anti, tu ino chikora. Kakande, mbozi te jakumwa. Okay, what you talking about? Sibula. Tuyanze. Amina. Amina, umulamine mbi pasta inga. Ebe na mena tupifunyiro wa msumba iganga tuzuwa nukumwa. Because biena ebi ya kola. Tutani semboze because we are called. Mm. Botunulira revival band je ajija. Botunulira buli kimucho na cha chije. Ne TV we are here because of him his products. Otegera. So nafe tugeseko okuleka u products. Legacy kinasigala bunga katisa ABS weri TV weri. Otegera. Sawa zino saimuka wala atabu afache ne begenze. Aizo kubanga ne password ne mukazi wetajimanyi. Otegera. Ngone sa ina account ina password. Kale mubere bulungi.